Mukisa wachiko musamu katonyeze mwenda pa Love Africa FM ekula lyo gwe omuntu wa bulijjo twala mukasa chiku enza tirido kubanga kutusako byonna nga tuli wano n'omukukunavu Yosefu Tamale mirundi mutabani wa Yohana mirundi ne Mole mirundi nga tunulira ensonga ez'enjawulo nga bwe ziri mu ggwanga omukukunavu ensi ogiraba otya ensi ye birthday yange soko olinde zalibwa 25 November naye emyaka newangamba ati tokakasa mwaka tukawukana ne maama wange lwaki ate kuba bye wakolanga nga bakubala nti okyali muto nga si bya mwana muto nakubafaza ekigomwekerezya nga ntuma George William ngoyagalirwa nga kukyalo kulaba omusajja bamuyita George Messi naye kakati omwana w'emyaka 3 atabula atya kerezia I was older naye ate kisoboka kubanga nze kukyalo kwaliko omusajja ng'awola abantu sente nga tasasula era mukitabo kyange ekiri kati ne bajja waka babuuze kitange kuba yali mugezi nnyo nga yasolovinga problems ku kyalo tiri lwaki gundi ne baga nti sente azisuuza ku malaalo Sebastian sente azisuuza ku malaalo kati wewola sente wa Sebastian n'ozizaayo naye nali neebase mu katanda kange nga bebi wa myaka 3 ninzye mu ddiro ne mbaga nti Sebastian sente azisuuza ku malaalo awola ataasasule bonna ne badduka Yoga Mukamirundi yazaala omusamu. That's why I'm not easy. Me to fight me. Ekitegeeza kuva buto gwe ng'oli kawaida. Era eggulo ndabadde Jinja mukwano gwange ono Muyanga Muwanga. Muyanga Lutaaya? Oli ye Muyanga Lutaaya yoweena alemu. Oweni BS ye Muwanga Muyanga. Ye Muyanga Lutaaya oli ye Muwanga Lutaaya owa NRM. Muyanga. Okay, tugende Mbaaso. Yakoze media school. Napo bwa chancellor ningena nentikira abaana. Soko olinde. Noteekako amajowolo. By the powers. Confada pa. Ate nze gundi zange era zijja kukola. Wanze ndi muntu wa baraka n'emikisa mingi. And people respect me. Kati bana abakitala tobalaba. Onkulaba nti onekaanekanye mu Joe Kitale FC. Tunoonyeze oyina emikwano mingi nnyo. Bavubuka muyinza abavubuka mikwano gyange nnyo. Kituufu. Era jjo ndabadde Kasangati. Wabadde fe batuyita basiru. Do I get any money from government? Why do I mobilize for it? After being humiliated, I know. Mpandisa akatabo kange. The last kicks of the mafia gang. In City Mujiraba Wayetorola. Uganda is undergoing a very strong revolution. Name to Mujiraba. Why did Baba Devampis and universities on Nanga Zegas? But never take a sangatina. Nzabulundaba, abantu babulijo n'abayivu. Ngenda mu bantu babulijo. Beeta go buyambi. Abantu balere abayivu. Abayivu babyekola babimanyi. Abayivu bamanyi. Tikanayi gono strike ati mu Uganda temuli mirimu. Nga mulimu university 40. Ekitegeeza kati tukyasoma kufuna mulimu. Osoma magezi okakozese. Kubanga mu mwennyini mu mugamba nti reduce government expenditure. Ekitegeeza government ebirimu abakozi batono. Private sector mu Uganda tukozesa baana baffe. These are family companies. That's why in Uganda stock exchange is vibrant. Stock exchange is intended to sell shares to capitalize your company. Naye ino kubanga company yetekamu sente zaffe ekola amagoba. Kati mu New Vision National Security Fund yagulamu 50 billion. Sayitamu wiste ziriyo. Lwaki? Ate teyafuna muhemega ya pusi nibakazibira n'ennyumba nga kabalimye tike Museveni yajaga. Kati nitwe ya pusi agenda mulale. Kana kasujja kesirongo kagenda mulale. Ono yakuze Kasanga ati gundi street yonna nazimalayo ku sente za passport ne bwabwe atyayo. Ani yaguza ate? Yemuza kati abalwana nange ono mukota ajogenya tafaanana banne yagendanga kwenonyeza kali bwatimbye ebipanda deba mukulu. Ekitegeeza for me am scientific. Tetuli dekolagana fena musine mukabuli tewali musa yajja muyitanga muyita kitegeeza gw'otambula n'abantu bali eri tujja mupaako nnyo ajja mpaka si waffe abadde
Tera kubana lwese ndo muna yasidi. Uyu mwana yangu bilisibu. Batu watu wana milioni 2 bakende bakujanja. Mwali. Mwalinzi kiti atali wazi kambiyezi. Mga muonye mu. Who has made me bigger? If I can look for 20 billion for treatment, do you educate my children? But you know what was in me? Kakati fit woman. El Seno is undergoing a very strong wave. Kakati kamba boss. Mucha ina yo. Mucha solo kuvuma abayimbi. Nabawandika mukatabo ka Bobi Wine. Ti Bobi Wine okujja kwe. Nabali nabagambi. Kasangati. Ti Museveni omugamba bawe nnyo sente. Kasangati is a battlefield. Amaje gonna gabeera ku border. Kampala is a strong is a very strategic point mu history ya Uganda. Nti radio Uganda yakumibwanga amaje lwaki bwe banawusingira ku. Katolo kuba we have so many radio stations. Tuwali wana wa amaje ku Uganda. Waliwo abekala kasaba ventunga bwe bajja ku government. Nedda tekisoboka. Why? Kampala ko bagira ko omukulembeze. Ekituufu. Ekintu kijja kimu. Nti batandise bazze ku renti mu Kampala nti batusoloza sente nyingi. Endinga baganti vaako. Ate mpulyanti ebizimbe by'abantu batono nnyo. Ekyo mugambe pulezidenti wammwe. Ebitundu bino nansala Wakiso lwaki bali mu Wakiso mu bagoba abantu mu ttaka. Tumekezemu tukuliyetya namme. Lwaki omugagga yajja mu bbaasi najja wabaawo toda. Yali tayagala gavumenti. Nababuuza ne bagati leeta biteriyo. When Aga Khan realized that Kampala would be rocked by riots, ekizimbe kye kinanye parliament yekifuula concrete. This is when somebody brought a fleet of buses in Kampala. If he is a real businessman, why doesn't he invest in Mogadishu? Yali ajja kuba nemirimu byediimu naye ng'alikuwulira ennyini munju bamunju be bamukuba sobola buli amuwagira yenna bamukuba bulainiwe ti babadde bamusse baye bwagendayo bali bamukuba amasasi lwaki ate gwe otaasa ono gwegenda mu gavumenti ya Museveni ngitwalemu engalabi olebe bakuba kuba babi bajja kukola palesi baagala muntu waabwe obugagga bwabwe baagala yagende ate banaabukuuma batya ng'agenze anti bo baagala okugamba nti ensajja kubeerako waakiririifu oba tenemuwanga buli omu yennyini bamubye nemukuba nenakyoba ebba nemukuba temuli ku ground ntweyapusa ayinza okulinya ku ground tebamubali bamutta ono yaguze street gudi kabalagalo namumala alinnya ewaabwe newaabwe talinya nebwe togikwatako teyalinyayo kano akajoga abantu mubukedde kayinza okubeera ewaabwe sironko ekitegeza ffe tuba tuli bweti bakitenge gye bali ku mazzi waggulu emisindo gye bali batwala wano erikoputa zisule mu lujja alikuwa ewasudirwa inayo obwato bududuma ekiro kyonna ajjako palukulamu yange mbamupe bamutte bakozanga blackmail ajja kujja tumufuge sibatta so therefore zamu very strategic timbabuulya nti kakati nabagamba nti Bobi Wine okujja kwe kulindira obuzibu bebi bw'asamba ennyumba oluggi netapulimizinya omubbi w'okukyala amanya nti muli banafu. As Bobi Wine threatened the status quo, a strong person came in the names of Mugisha Muntu. All of those who fear, who had been fearing to join Besigye, can join Mugisha Muntu Firiri. He is highly respected, he is a former fighter, he protects the interests of the former fighters. Nenga mumali mugayani. Bundi Besigye. Nabano nabagambi. Besigye yali abayamba nnyo. Besigye was helping government. Why? Many people could not join Besigye. Abaganda Besigye yalinga ekimotoka ekiremedde ku luguudo lw'ejjinja ku lutindo. Tewali zijja tewali ziyingira. Kakati the moment kasaba Bobi Wine ngazze. Kakati Bobi Wine abayimbi tebajja batwalako ebifu. Nalabyeri Obangaina Obange yefe ruling party can endorse Obangaina as their district representative. A ruling party. Do you have the moral authority again to criticize Bobi Wine? Obangaina Obangeyo never batula wa. You are surrendering this country to the musicians. Politics to Uganda said Ono wa bongo Abangaina Abangeyo a ruling party sits down
to a new district which you created. By the time you create a new district, you know there must be elections. Nga mu bantu b'otutte ruling party to represent a district to parliament is Abanga ino. A person who can take a dedicated assignment to take him easy kusasira. Then do you have the moral authority to abuse it? Bobby Wine. Abanga ino, Abanga yo, Abanga ino. I'm telling you, we are going through a very strong never get the fate to Giraba. Until one of our Kula, our wakati wa mulaba. Duachi baba wakati wa mulaba. Abaganda batuga nti enfunza ekolachi. Kakati kankovoli. Nze mbatunulira nembaga nti abange. Muleta Scotland Yard. Kakati bulijjo bye mutugamba abattaka weesi bamuyimiriza ku geeti ne ddereva we yali mulukwe era ne baddira pikipiki ne baseeka mu kimotoka era ne beetooloola abo baali balala mwali mu muvi naye basajja mmwe mutuulabwa. Who is planning for this country? President Museveni bwe yajja wano yasanga poliisi eri under the total control of the British. Era nga ne kunzikiza Land Rover kuliko nti British 8. President Museveni bwe yajja wano n'agenda ku source of the Nile yagamba kana akapande mukajjewo. Tumuyita nti ono muzungu yasooka okulaba Lake Victoria kwali kangeyina n'erinnya lyayo. N'agamba yasangawo omulamuzi Mr. Justice Allen muzungu. N'agamba nti tajja kundayisa. Some of these people cannot even be ngulu tuli Africanized. Mu myaka 3 ate tuzeemu colonialism. Nti sipo matter like Kaweesi mukireke. Bane mulimu byotayogera toyinza kugamba nti mukazi wange mukute ne house boy ate ngenda mu LC nyongera kuswala kati ukanze nina stamina kati. Ekyo mukireke nabaga nti mulimu fatira mothers abirundi ebiri. Manye tuyina murder and assassination. Waliwo killing, murdering and assassinating. Assassinating muba mwatudde. Assassination batwala munene kiba political. Ne bamusindika gendo oyo. Omunene gwe basse aba political ekyo tugita an assassination. You kill a rat oba enkoko. You murder a person. You assassinate a very important person. Kakati tukubuza is it Kaweesa falls where? Is it killing? Is it murder? Is it assassination? Kasomero kwata kwebyo fu ababi ebitabo webiri ebya security mugende mugula akatoba kayita gundi ayagala okulaba Uganda jeyise mugende mugula obutabo bubiri mu Aristoko waliwo akatabo ka musalafu weyawambira gavumenti akubulira embeera eyaliwo ogenda okuwamba gavumenti oyinza okudduka musalafu weyawambira gavumenti ya Pakistan akatabo akokubiri muketuba musoma America ati wo nti Bush yawulirizanga nnyo Condoleezza Rice lwaki yali yasoma PhD mu security. Yali Secretary of State. Era ye mukazi yekka muntu yekka yayingiranga mu office ya Bush without notice. Kiba kuba mu Africa baliwozeza nti yali amwagala kuba yali talina mukazi. Manya Condoleezza talina musajja. Era bakuga nti basanga ebifaananyi bya Condoleezza bingi nnyo mu kisenge kya Gaddafi. Basayikologists ne bababuuza lwaki Gaddafi yali akume nti yali amwagala mu mutima naye nga tasobola mutuukako. Siba ngenda improving the psychology. Psychology ya wano erimu bano ba muganda nge Professor Sali erimu ba kujja Chimbowa ate be batunda lukwala basenga bakojja ekitegeeza mu ba psychologist temusobola kunyonyola abantu nti sex is psychological. Abambongo mwazibwa tobala omusajja w'omukyalo abasoka bazaala nnyo ngoba kati bagaga nnyo balina settled mind. Abaana be bali abasajja b'omukyalo bafuumula bana kyokula bazimbagamba nti sisobola kuzaala baana batono kuba muganda nga ali mukyalo ayina emmere ye ayina kyajja kuzaala abiri balabiriri kanange nfuumula abange. Sex aba mu mutwe mu bwongo bw'obeera nga bukakka mu buteredde nga buteredde sobola muswati awasa buli mwaka abalabirira abaana be balala okitegedde nti mmwe abasiraamu buli hajati alina omulimu gwakola talinda bba ekitegeeza gwe buli hajati waba alina omulimu gwakola totya mu maka malala kugendayo nti ate sina eriyo ebyayo ebigayimirizaawo
ekitegeeza yuka ozaala abaana baki bangi kati psychology wabano asobola terezebwa atya anti nabagamba wano nti eggwanga lyafiira wano omwana oyo omujozi oyo nabaga nti eggwanga gavumenti ya Museveni yagwa wano nensigala mukiwalazima abaana bano bagisuula abaana bano basuula gavumenti bajooga buli muntu yenna nebagamba abaana bano okusuula gavumenti eno muva wano nega nti abaana basuula gavumenti nabagamba however as we approach to the 2016 general election ekyo kiri mu katabo kye akasudiro as we approach the general a group of arrogant younger boys led by one of Museveni's in-laws emerged in the government. These fellows wrongly believed that they were poised to succeed Museveni and went on to entrench themselves into all institutions. According to their doctrine, all of the money in the government belongs to them. Fortunately for them, they have succeeded in establishing control over media in Uganda. They use underhand methods the following things. Mafia do not discuss the real issue at stake. They hide their ugly heads and their intentions. They create a jirikiti, a tree in which where traditional Baganda throw dead dog is throat. Kakati bana abaana balowooza tebagenda kuwamba Museveni. Ne bakuba buli muntu yenna. Yali amwetoolodde. Lukwago ne bamujja ne ku nnyonyi. Dena n'atuulawo. Yali PS. Tebatusuubira nti balitwetaaga. That level to the bone marrow. A person who has never avuma bavume ye yajja okungoba n'atwala embwa n'agisuula ewatali ssente n'ensira ye wange nenneebaka nembaga abaana mbamanyi nja basekula kuba tebalina maanyi kugula buli tebaliyo kitengetenge ayogerera mu bantu entweyo tagiteekayo nabategeera kakati bamaze okukuba buli muntu yenna yesuuso zonna bazibamu ssente Museveni yasinza baminisita abanyiivu oyo ajoga bwakubaka ekali kabomba kakekasoka bombardment banika kuonona ne bajja banyaga banne waako watu twetwe pusi nayingira Kampala kagamba president that man abuses Musisi kali Musisi kyakola gala kali kalinyeyo nenkayo lakasajja gwo wampona ate ndikalisa kasasi ejogulyako nendikamalira muddala ono nambuzi nagante atunze atutte ettaka lya gavumenti ery'ekibi nali gulambuzi ajoka zitambuzizeewa bajooka buli muntu yenna okumanya abaana abo bajozi nti nennakyobe baawe ne bamugoba kakati ani anaabakolera nababuuzanga if you humiliate everybody who has had a misfortune of working closely with you who are going to be our allies in the future tudde ne tubuulya abaana baffe nti abaana abo bajozi temukolanga nabo toli ayinza kukola nabo kantu and today now that's why the president is alone buli omu yenna akasajja kukakuba abantu nakabadika kakatabo bomba bali kanoonya wano kaliyita kuyisika okende sirongo kaliyita gulu kakati the situation gye bayina eri mu ggwanga muno ti for us we are mature people era nze nabagambye neeno nga tutikira abaana nembaga wabaddewo kayija ne mugamba nti kankubuulire nze ne muwanga tufaanagana era ngenda ndabona omusajja simanyi mpologoma bakututekkiriza ate tojja kubeerayo tv gye wagenzeeko pulezidenti bamubba sente ne bakola tv yaabwe mbubakube NBS kati oyo mpologoma kankubuulire ate gwe obadde okola pologulaamu ya mwenge nojja ku leediyo y'abasiraamu oba ku tv y'abasiraamu ate pologulaamu ejja nayo kakati gwobadde ovuma Museveni tv gye wagenzeeko yababbye Museveni ne bagikola kati ate onoovumirako Museveni naye omwana oyo manyi kye baamukola oyo mpologoma nkambwe abadde ayingira ku NBS essaawa 12 nga pologulaamu ya ssaawa 9 nga bamunoonya bamuteekako pulesa namusasulira ssente ze bamubanja ebyo binkola ze n'amabanja mu bbanka obinkola ebyo nali neewozeeko bye baali balowooza nti bayinza okunfuga sikukuba mutayimbwa mu mutwe nze manyidde kwekolera namwe in market it was a mistake to go to government manyidde kwekolera bintu byange manyi kuwandika mawulire gange manyi kwekufulimereza bitabo byange nti abo abaana bali basobola okunfuga ngoyo tondeese bakoti bayirifu kakati avuma bali naye nabaga nti nze ne muwanga tulina ebintu ebiri common biki bye mufaanaganya muwanga awanye nnyina ekitiibwa naawe bw'okola era muwanga
tasobola kuva mu FDC kugenda mu NRM. Abajozi abaana bano bati abo bagenda abo abaana bajozi ensapo bagenda andi mu media mwebali buli omwako toyinza kuvanga wakolako n'abajozi bano abavubuka abo Museveni tabamanyi oyo ajoga nnyo waliwo ajoga nnyo atafaanana bakoddomi banne ndi nkola naye ng'oyo gyali ekitegeeza oyo byagamba nti simanyi Muwanga agenda ekiro Muwanga tasobola Muwanga yagenda wa pulezidenti bamubuuza nti wa oyagala kukolera ki Muwanga yagamba butanziba kalulu namugamba nziba akalulu tubba akalufu abenaali munamusekere ndi Muwanga yingire gundi nti nze oyinza okuntwala mu FDC nze mutani wa mirundi ngamba manyi nti bano bebamu Besigye lwaki abadde ayagala okujjako babuulize banka nga abamanyi tebali kumwali Besigye mu bubbi mwali Eruwa tomanyi nti Besigye yali akyusiza obukiiko bwa FDC ateekako munyagwa n'ebundi kubanga omu musanji we mwali mu bubbi bwa banka nga nze mbeera ne Besigye ati linda kakati mwe temubamanyi nabaga nti nze nasulako mu ssabo omwana yasulako mu ssabo talina muntu yenna gwawa kitiibwa ku kyalo aba ali awo nga faaza z'okukima akalagala nze abavuma Museveni emisana bonna mpamanyi nabalabako mu ssabo babwana mukulu nabalabako mu ssabo bakalifati nabalabako mu ssabo bamaseeka bavumira Swaitani mu kutuba nabalabako mu ssabo kuba nasulako mu ssabo nolwekyo tobayinza omuntu gwendispekti nga mu opposition mugisa muntu nabuuza Betikame ne mugamba nti wa oba yali 26 nti akaluka yongerayo ennaku 7 nemubuuza omanyi sitole njikubuulire kwe Betikame tulidduka mu FDC twali mu America ne mugamba nti kakati kankubuulire ani yasooka okusaba ennaku 7 ne mumubuulira ne mugamba naye enkeera ekyaddira okimanyi Besigye yawandiika ebbaluwa ng'asaba extension y'ennaku 7 Kasujja n'agimuweerawo bakuteesa ne badduka bambabaza essajja lya Besigye nga tebamanyi ssenta kwe kiva ekitegeeza ono yali alaaninga ki yali alaaninga ttiimu ya Besigye ono yali ni charge of ttiimu ya Besigye kubanga ono yayogera mu kigambo Besigye n'akiteeka mu buwandiike mugende mu ki-investigating who wrote to the Electoral Commission demanding an extension of 7 days Besigye where did it originate ebyo tontwala ekitegeeza nga osobola eyo sigendeyo mbamanyi abo Besigye temuli mpeke yamu lwaki yatoloka bakuteeka mu nyumba ya Besigye otolokamu bakuteekemu kwaga amajaga Bobi Wine bamuteekemu bamugaliremu tulabe bwafulumira mu kimotoka ky'amazzi lwaki ye yatoloka abatoloka abamutolosa babasiba nga ntonda kakatemba oyo natoyize kisobola nabano siyinza kukola nabo kakati otugambye their kicks of last kicks of a mafia biki ebiraga nti no mafia egenda okubeera ng'ekubibwa mafia mbadde kugamba ti mafia tediscussinga eriyo issue ensonga entu tegiteesa kati abantu batandise okuleeta ensonga okuteesa ku nsonga nti what's the real issue era mwenna beewuunyiza nnyo abasiraamu obutalwanira ssomero lyammwe ery'ekibuli eriyo sexual harassment eriyoki baagala kutta masomero mafia ngezi nnyo bweba Christmas eyiye kyenayiiza mu Christmas bwe wabaawo omugenyi agenda okujja wano mu Uganda beekalakaasa Besigye yeekalakaasa Besigye yakola effujjo yakuba bana ba president abajja wano ku swearing in Besigye yeekalakaasa poliisi emmotoka ye egisika busisi Besigye alagawo relevance kuba yasuubuliramu ebyo kakati today ekyo ag'amasomero babalimba why does it happen at the end of the school term ng'abaana banoonya amasomero amalala nti eryerakayi baalyokezza nimba bejogo nendibamalamu nagambye kakka tobuulire totulimba kakka totulimba regional police commander w'erakayi agamba nti abantu bantuukirira nga bagenda okwokya essomero nengenda new'omukulu w'essomero nemugaa talina kyeyakolawo olwo ngaalowooza nti ateeka mukulu wa ssomero bamugobe tumubuuza gwe wategeera wakola bakiddusizaamu mu mawulire tekiriimu n'abakubye ne badduka we discuss issues tamali kadde mukkaako regional police commander yagamba atya yagamba nti yafuna information ti essomero bagenda kulyokya
n'agende ew'omukulu w'essomero omukulu w'essomero n'agaana okubaako kyakola nga baagala kujjawo omukulu wa ssomero gwe balwanira ne mubatula alina obwongo ne mubatula. Did you inform your superiors in Kampala? Did you inform the Minister of Education? Kati kakabuuliriza kyayoola oyo kennyini abaana be balyokezza abaana by this time okujjako nga bali hardcore criminals by this time bayogedde abaana tebasobola kulekako kufulu 3 no abaana singa bayogedde nadi gye bagula peteroli muleka kutulimba abasajja mmwe n'ekyo kireetesa Scotland Yard from intelligence tubuuza ekintu kimu who benefits from the murder ani eryagala essomero balyokye nembaka kyangu nnyo essomero lyayina funding erya mu Australia nga bw'osasula essomero school fees $6,000 osasula ya 3 nabali ne bakwongererako abazungu libadde lisudde amasomero gonna. This is why omukazi w'ekaliza atunda emyera mu katale yali asobola okuweerayo omwana we. So it was a threat to other commercial schools and it was expanding. Chimpe ekifo kya Kakolabe bwe sibakwata mu nnaku 2 President Museveni abatekewo ekirabo nti kya miliyoni aga naye amanyi abayokereza essomero abalekako ekkufulu 3 agenda wa Muhoozi tugende watamala emirundi akoleete wa Muhoozi oba ewasale nnaku ezi oba wabafunye dda ate gwe tokirabye nti bawa biliyoni meka baloge emizimu nanti biliyoni 7 tibaloge omuzimu gwakawe era nze nawandika ekitabo nti the role of witchcraft in the malicious society dogo lyeri basobola edogo gyeriyo mu bino olabye nedduwa wane eddogo eya fitina eddogo lyeri akuuma Afirika nti nze kyeneewuunya omusajja omwe emmotoka zange bazibba nezikomyawo buli mwana wange bakutteko mu masesemya naye mu famire 11 nga temuli asuula muntu ddala yali yanereega muti sinza kukya ku makyanga yakasasiro omala kukono napotiko kaliya yange discuss the real issue. Bwe mugenze ekibuli mu secondary school ne babaga nti waliyo n'omukazi akozesa abaana. Have you taken them to the police to make a statement? Because it is we decry the fact that there are no laws. Laws were ziri. Even abusing trust jengo okuuma omwana wange. Kakati omukazi bw'aba alina amaka ge bagasse labishi temuli busiru bwereere bagakuba somero libakuba abaana badduke mukati waliwo eri abawadde ssente ne bakugamba bakamala n'okulikuba kwekyemoli abaddeko mugagga ate ne kaakati eriri mu spotlight mwe temukitegeera nti bano baba hayaringa a mafia uses credible institutions. Parliamentary committee has recommended Auditor General yagamba nabbe takanga muwanga wali okutteku wali singa otambula bwerere mu kibuga takali yange ya milioni za dola 2 njagala kutitunda mwenda kali yingiddemu negundi munagula simena twali kyedanga muwanga yadduka emisinde efujjo lyabwe lyetaaga kulaba kagudde eddalu ekyogo ne libagwera mu ddala baba wesana nabaga nti bayira kitikina ensonga tebayina ddogo kibula bagiwoga nnyo tebamanyi nti omuttidde future y'omukubi amawulire mbwajje tukolese kuttirawo nze koyisa omulala kuba ennyondo nenkwasa omutwe temusayi yajja tuyita teyabula nzitiyemu omuntu mu meeting kakati eyo gurupu ogite nti wetaaga reasoning mu buli situation bateekawo embeera nti essomero baali bagala kusuula essomero lyane lya St. Lawrence nti omusajja abawala alisa ab'embuto baliwo abaazaala mutubulireyo omusajja omu ayineyo omwana nga gundi yamulekawo omusajja wa St. Lawrence yali mu kabenje n'amala omwaka mulamba nga amagulu mawanike abawala bamwekuyankako bwekuya stupidity kwagala kusuula essomero because they know kakati abazadde bajja kuddira essomero ly'ekibuli balijjemu abaana ekitegeeza waliwo essomero nearby kubanga omuzadde bamubala nti omuzadde tayagala kujja mwana we mu ssomero essomero ly'ebuddo baalyokya olowooza tebamanyi baalyokya asitudise temanyi baalyokya olwekyo omusango gwazzeemu jjo ne bakwata omuviti ate ne bamuta so ebintu byano tebyetaaga Scotland Yard byetaaga psychology biri bye mwatugamba ti abattaka weesi mubamanyi n'abagiswa abaliwo ne bakwata ebifaananyi baabatta kakati Scotland Yard mulabuzi muki ekyo mukireke nze singa nalimva mufaayo eyo singa nkooti neteekawo injunction tebaddamu kwogera ku linnya Kaweesi
ebyo bife abalala bali bikola gavumenti endala eri bikola lumu yafa what happened kati bagenda olunaku tuluguze naye tebazanye ekinigeria nti yafuuridde mu accident bano bwe bajja tebabakwata tebabamanya abatalumu yali pathologist yagaa nti kabadde kabeje yamenyese gundi bamalaga amasasi agali mu gundi mu mutwe gwe teyadduka nga waali akyaliwo abantu tebafa olaba oluyira lulekawo akantu bwe kati akasubi kamu n'okalaba mu luyira n'ensi tefa webali abattakaweesa walibeerawo mu mulembe omwe babayoni nabaana baana bajja bayiwola ejoka gye bajozeemu abantu oja okuba abantu mawulire bwadduka kakati ensonga ey'okusabekugamba they hide their heads and their intentions totegeera kyebanoonya era tebalabibwako tekati mu masomero ago temumanyi kyebanoonya they want to kill the schools era bajja muki to undermine the facility ministry bagikubye ministry y'ebyenjigiriza bagikubye tewulire bategeera ti ministry mugikuba ddi nti ministry y'education mugikuba omusajja yaddira oba mukazi tumanyi nti yaddira ebigezo bagenda okukola nabiteeka ku social media ye nga tayagala sente tuwembala sono bamugobeyo nali sekretary wa inebu nti byali mujjukirako nti bawampako yunebu bamande bagiwamba ne bateekawo n'entagali olwo bagoba bukenya bawambe yunebu you say for you don't know these mafias nti kakati tukabye mu media kati ano bokede tikyawandika bya kati okuwandikayo ku muntu bakakubale bakattirawo kati ba mafia tebalina gwe batya ne person of the first lady basobola mulumba ati nkugambye nti eno government bagikubya psychology as you criticize Bobi Wine as unfit to rule this country nti yo mudongo at the same time a ruling party is sponsoring Abangaina. The president gives a dedicated assignment to Kukusasiataina credibility. Kitegeeza bakukubya kicho nti bana basajja bayina sente bayina batuula guno mutwe kibalanze president muganti abaana bano batujoga naye tebalina mugaso gyoli tobalabako ntwe yakusa akolaki bakajja kotera n'olaba entwe yaako nakakano obuso bwe kati abasajja ba mukwezi abasajja batumukunde botafi si buli muntu yenna nti Katonda yamuwa to reason si buli muntu alina akatola intelligence nga side oba intelligence bakugoba kuva mu buzaale bunti oyina nakyo intelligence nakyo intellect n'obwongo obuzaale ennyonyi Concorde yagwa mu 20 years yagwa omulundi gumu nga eva France eraga Washington ne banoonyereza wonna naye baleetayo abasajja bali mu intelligence nga bawulira nti mu magye buli musi sharp shooter ate olowooza baaligendedde ki ku gundi ku shoot out mu magye ba sharp shooter batono akuba essasi naga nti omusajja awambye president yegwe ba omutwe ate yena asigalawo they not men in the army ki entomo abaganda tumuyita ow'entomo yakuba waayagadde wonna kati ne mu intelligence si buli omuntu yakola ne mu magye mulimu special forces who can fight behind the enemy lines who can take ne basiruzi mu America bonna bamalinzi ba America bonna bali mu siruzi this is a specialized regiment ebungereza M16 kamanda wayo tamanyiddwa prime minister Kaya mumanyi M16 yabambeka bano bemuleeta sergeant oyo agenda okujja wano yana sergeant naye nakyo intellect nti omusajja yatuula bwati nakati Concorde ejajizude kinagati mukole magnet fakito nekola magnet najisa kulande we wavaayo akuuma kasala omupiira nga bakugu basibye ebyabwe bageze alina nakyo fabali emmere abatajogebwa baana abo ne batuli bona tekulya alina nakyo intellect zamufuula amagezi mu mutwe tewali nabatunulyanga bwete mu meeting za president n'enseka abantu balina nakyo intellect kino kibukira balina nakyo intellect ayinza okusiba giribwa ku kintu kimu nakyo intellect akumane ba professor nakyo intellect kakati media tujibiri tekyakola kitaba musibye enjegere they are always tushibire tikitatta abantu bakuba endulu baganye kuba abantu bakimanyi temuli gavumenti empya
Kayihura gwe eyamuwange mundu yali bweru ono mumuvunane mada nti yatta gundi not possession of gundi ekyo kivalemye. This is a new dispensation. Abantu bakimanyi omwana oyo mwe ali mumukozesa nga ne mirundi bwe yabalemerera abantu baga neto zizeeko mutani wakajije nazizaako nga n'empale zitobi tali kiddamu kujjako mwagijjeko bamwasi public egaana. This is a new dispensation. Musisaki bakubiddewo musisi yagula akatale ak'ebiti akagenda okwokebwa. Musi oyo omwana si yaleeta musomanyi tulini wagonizi. Musi yaleeta basi ezatikomya abawutoda nemusalemeddewo. This is a new dispensation. Bwe bajja badde balina enkola yaabwe eno gye nkugamba nti deikurieti ejirikiti kwe basuula embwa ejirikiti lyaganye mu incident sisatu mwaliwo ejirikiti lyabula tewali gwe basuulayo. That's why baabula gwe basuula ku jirikiti boolumala okubba oba okola ne badduka ne baddira ejirikiti ne baziteeka ku mbwa nti abaana be babba sente zekatosa abaana baba babiri be babba sente kanekakuba mu mawulire gaako. Yokimanyi nti oyo ayigege yali agambye mbwa ajulidde ku bikugwa byandaala ng'akitegedde nti byandaala atuula akakiiko kano. Mafiya mbi nnyo. Mafiya enoonyesa all of the institutions Museveni has created zonna baziridde. Parliament kati mu parliament yemba mukola muteekemu flyover ngegwa mu national theatre nga bamala okudigida okuzanya katemba wabakatono bayita waggulu mugenda kufuna bandi ya parliament. Why? Nani ngamba abantu bekasanga tinembagamba ti the problem why you see these musicians coming mwesani Uganda gye bali abayimbi abajja okwesimbawo mu Northern Uganda gye bali abantu bategedde nti n'abayigirize baawano bakatemba ba Bukenya. Vice President yakyasinza okukola ebyobusiru ye Bukenya mu history ya Uganda. Ye bakazi yeki yatunda ttaka yakolako n'ekibanda kya movies awo nga yakyesololeza bamukwatira n'omukazi ekatomi nadduka. Ye Vice President yakyasinza okukola ebyobusiru avaawa Muganda. Bano bonna bemulaba abazanyi bakazanyiriza kakati kati ejirikiti lyabuze mu Arua. Ejirikiti neribula ku Musisi. As the president visits towards Kampala musimu fule ejirikiti mu mukweko omukazi n'abasimaati mulinde embaga gye tugenda omukolera omwana eyo yonoona Kampala waali ne musajja mukulu meya wa Kampala amanyiddwa tugenda okukolera musembaga mawuuno musiibula. This is a new dispensation. Nti abajozi batandise okulabibwa mafia last kicks kasekende webabaddeko tubakubi bali kasekende kimwe banko bali bamanyi nti babasulawo kasekende kati baduse mbuye mukakaliza jatulewo kasekende ayina sente ayigijja abuliza kasekende yete yajja kufuna sente mumuzijja luddawa. We are going through a new dispensation. Naye bagezi ffe tugitegeera. The mafia has lost. Mafia tekyayogera kintu mu mawulire gayo nekikola. Mafia tekyalimba. Mafia tekyasobola creating jirikiti. Not at all. They have lost monopoly. Kubanga kankubuuza. Why doesn't the president ensure what has prevented UBC okola ate ne bano ate ne bamujjako sente ne bakola endala balina endala gye bakoze ey'abagundi ati bakoze embuledi nze mirundi n'okubawunyiriza obubunyiriza abo abavubuka bwe bali ntema butemi n'okubawulira obubunyiriza nze bino bya yunivasite bino ogenda okwogera mu yunivasite namu kasita mbawulira musijja kuddayo nze nkola mission yange when it is my initiative I go naye kasita mbawulira muba abaana ne mbawulireewo unajoogenye nemuwulire ntema butemi kakati mu kino ekyo mukitegedde katandikirawo tama oyo ajooge nnyo oyo ajooge nnyo ajooge nnyo ayinza okujja mu bantu toyapusi bajozi bantu ikigenda okubeerawo okuva nga 15 okutuuka nga 29 December wagenda kubeerera amashika ab'enjawulo badokita basenga n'abantu batutumufu mu ggwanga kadudde neketera kusangulamu
akujjako kajjudde okyali ku 107.9 Pearl of Africa FM omukukunavu obadde okyatunyuolidde tikakati ekyo mukitegedde mulinda akatabo kange the last kicks of the mafia nti kakati ebisatu byonna babadde balina babirubazinzeemu ebisatu abantu batugamba nti Bobi Wine yayina emmundu zameritinga ne zibula omukazi owa poliisi oba yazijjawa ze bajja mu rumu ya Bobi Wine mu Arua zabula kakati mu Arua they failed to create ejirikiti era ekyo kyafa in Kampala Musisi refused to become ejirikiti n'abalemerako n'ejjoogo lyabwe abantu bakimanyi Musisi yaleeta bus Musisi yagoba abantu buleerwe ng'aleeta bitwagoni wagoniza ebifubi babyogendi Musisi yagula akatale k'ebiti akagenda okukwata omuliro no abatigomya Kampala bamanyiddwa awo nabo bafiiriddwa kitatta abalimi nemutagulayo n'abantu genda kwekalakasaako ku military gundi guti n'aleekaana oleekaanira bwerere ne bona omuleeta ng'omutaddeko sigiri ku mutwe abantu bamanyi nti kitatta mumuyambisanga jirikiti mudduke he has been here kayibula